kitange ebbaluwa eno egoberedde zinnewaayo ezaagikulembera ng'eno ngikuwandiikidde nga 12 Kasambula ku lunaku kwe nzijuukirira amazaalibwa gange. Kitange munnange situnnabongoota, taata munnange situnnasumagira, saagadde otuuke weebuuze bibuuzo nti bonna baasumagira. Kuba nzijukira enfumo ze watugereranga nga tuli ku lujjuliro okwabanga enserulize n'otugamba tetubongootanga. Naye njagadde nsooka okwetonda nti ffenna ng'abaana bo abato abakulu n'abakaddiye siima kitaffe nga bw'osaasira bwabaawo aba bootonza akamwa. Soogera nti oba ndi omu ku bo, nedda. Sikugamba nti oba sikusubwa gy'oli gye wabulira, nedda. Sikugamba nti sinyolwa kitaffe olw'ebikutulugunya, nedda. Sikugamba nti sisobola kukuba nduulu ne bagugumuka, nedda. Sikugamba nti akasumagizo oba ke kanneegabanyiza, nedda. Naye olw'okuba ntuula ebirowoozo ne bimpalabanya ne ŋŋendera ku ŋŋunjulayo gye wangabanyiza ne neewunika bakulu bange banjogerere. Bwe bandaga basookengawo banjogerere, naye obuto bwe bumpamba ne nafuwala nga neebuuza ddadi wange gye yabulira, ne banziramu nti okubuuza sinnakakata mpunzika ebiyengeyenge binvulubanye. Kitange sijja kwevuma Buganda gye twasubwa, taata sijja kwevuma Abaganda ab'edda, sijja kwevuma bonna baasumagira, sijja kwevuma abajjanga abasaaga, sijja kwevuma amannya Amaganda n'ennono zaago, sisobola kwevuma kirooto kya Saapolo Kaggwa oba empisa z'Abaganda. Taata sisobola kwevuma desecration of my kingdom oba ebirowoozo ebikolosoofa, kuba wootali ddadi bye biŋŋumyagumya. Tubadde tukeera obudde tebunakyamuka, bwe twebuuza gwe tuba tutuma anaatutuukira nga twemagaza bwemagaza n'okutagala, era ebisinga Katonda gwe tubadde tubiroopera. Kimanyi bingi ebyogeddwa nga bikakafu, ng'okubeera ng'emitima gikutusaba, okusubwanga okutulaga ku kasimayiro, okukangula eddoboozi ababbi ne bagugumuka, okusaasira baganda bange be baasengula gye nakulira, byonna bwe bimbuza otulo ddadi ng'eno nkujulira. Abakadde be waleka jjuuzi lwe wandekulira, abanansi ba Pati nywere nneme okutagala, oba bankyawa dda nga nnina we nnalumira, kuba eŋŋombe eyaabwe ddadi kwe nakulira, mwe baakanguliranga eddoboozi ne tugugumuka, ndowooza yazibikira oba yeetaaga azibukula, ng'osanga ebifeete tebiri omwo mwe byekuniriza, nga bawamma buwammi oba ani anaabayazika, kuba abamu ndaba eŋŋombe beeyazika buyazisi. Neepankapanka wootobadde nga nasoberwa, neetuminkiriza bwe gunsinga nkeera kweyala, bwe natta omukago n'eddunda nga mukakasa, kaalina amaanyi amangi ennyo ge yagabana, ogende nga atodda namusaba tandekulira, naye era naŋŋumya nti waali ateekwa okukakasa nti omukago ogwange naye si wa kugusobya. Wadde amaziga nkaabye enkompe nzigalise, si lwa kugamba nti ekyange ekyejo kikuze, naye ekitiibwa ky'ennyumba mwe nakulira, si buli anajja n'andaga amannyo nti musanyufu nti oba neeziribanga ng'ennaku emujigija, kuba ddadi bw'obadde eyo nga nkujulira ng'eriyo abakubagudiikudde emyoyo gisuza, ogenda ng'odda ddadi omponya okutagala. Nze Maseruka the Poet.